kitalo nnyo ekya daddi wange daddi Kato Lubwama abadde muzadde abadde taata abadde byonna menta buli kimu bannaye kitalo nnyo era ndi munnaku amawulire gansanze nadde neebase ssaawa 9 ne batukubira mbu agenze mu ddwaliro bamututali bugunenfu kosinga bulijjo genda mu ddwaliro n'akomawo nga musaba naye ku luno yazze bubi bannange teyakoze eki teyasobodde kuddangu so kitalo nnyo tuli mu biwoobe tuli mu nnaku neey'ekitalo kiki osinga ojjwa Kato Lubwama abadde teyeeruma ntama abadde ayagala nnyo nze nga nze vidiyo ze nzirina mpitiribira abantu badde baziraba omuntu akuyita n'agamba Becky wano okoze otya muwala wange kawala kange weetaaga kino na kino bintu bingi nnyo bannange simanyi nakumanya yali ansuubiza okuntwala mu Bollywood nga nfule Angelina Jolie w'e Uganda yali akutte future yange bweti nga mpulira eri secure naye olwaleero simanyi nakidda tuba tumanyi ng'omuntu amanyi okuyisaamu eggaali nga teyeetiririra yali akuyisaamu ku ggaali awo nze nga nzabadde neetampisangamu ku ggaali naye nga gibayisaamu bonna bekikwatako abafamire ffe baana abatuufu mpozi ng'oŋŋamba ogamba baganda bange bonna nongera obbasaasira mukama atugumye baneena obulamu kya muwendo twongere okwagala obulamu bwaffe Kulu Kato Lubwama taata wange abadde ayambye nnyo industry eno kuba nze ekintu kye nasinga okwewuunya kwe kuba nti abantu abali mu industry bonna olwaleero betulaba nti bayimiridde mukulu Mesach mukulu Abe Mukiibi Bamafina Masanyalaze Mama Sophie Gombya abo bonna ye yabaleeta era bayimbira ne bagamba ono ye menta waffe yatubeezezzaawo kati industry yaffe abadde agikoledde nnyo ate nga naffe omulembe ogwaffe bannanga amazima gali nti tewaliwo badde oyimirira n'otayogera ku Mukulu Kato Lubwama abadde musajja mulungi ayagala ng'ogezze naye ndya buli wolya butto era njagala muvaako ate naye akageri ke ŋŋenda e Canada ndowooza bintu ebyo byaka byangeze era banaye olw'okuba nti eby'ennaku biba bya nnaku nina ennaku nnyingi naye ate emponye muzeeyi wange n'afa nga nkyali Uganda kuba amawulire gaba kunsanga Canada mbadde ŋŋenda kufa bufi saaliyiye abantu bagamba mbu olina ebintu by'olya teyali atalina lubuto ani atalina lubuto olw'omwana mbunye totyamba nangoye zikutuuka kyezenye kano ka silimu mami mwagala kolaki nze ndi slayer lwakuba musanze mu ngoye zakuziika jjajja naye nga kyali stage abayimbi batya okuzaala kyezenye Becky omulanga ogudduukiridde nze ndi munnamasaka okuzaala gwe mulamwa gwaffe Masaka oye abakyala tuzaale tufumba ne tuzaala kitegeera wajja kufumba na kuzaala najja kufumba na kuzaala naye nga mu kaseera kano tukyapushinga music awala music yabafuga ne bagamba nze omwami wange anfuga ne music tatufuga music by the way tunyumirwamu ne tufunamu kasente naye nga gye buva ne gye bukoma omukyala yenna yeetaaga ekitiibwa ky'omwami Mwami Kato Lubwama afudde abadde n'ekitone eky'amaanyi afudde nakyo katusabe Katonda tulabyebyawanazawo kyeka zibadde za kwarenjinga mu kuziika bwe kugenda omuntu aziikibwe mu kitiibwa ekimugwanidde era tusazeewo tugenda kubeera wano tugenda kubeerawo okuva olwaleero nga tulinawo okusaba bode egenda kujja ku Friday slow Friday Saturday ne Sunday ku Monday egende ku National Theatre ku Lwokubiri egende e Lubaga mu Cathedral then ku Lwokusatu tugende tuziike Enkowe nti omu ku abo abazira mu Uganda kubanga mu arts industry teri kyatakoze asomesezza abayimbi ayigiriza banakatemba azanya emizanyo egiyigiriza abantu ate n'egyo egiwumbawumba eggwanga okutwalizaamu so ffe tulowooza nti omu ku abo be tulina okuziika mu ngeri ey'obuzira Kato Lubwama nga bw'asobodde okufa munnabyabufuzi abadde mu mbeera ze ng'abitambuza nga babadde asobodde naye ate mu katemba gy'abadde asingira ddala okubeera ow'amaanyi kubanga abadde muzira ow'amaanyi mu ggwanga Uganda mubadde mu kafuba kamaze ebbanga so okutubirako ebimu ku programu eriwo tusazeewo kubanga teyayogeranga mu lwatu nti yajja kumala wiiki namba nga tanaziikibwa kisobozesa abaana be abali ebweru wa Uganda okujja okumuziikako tusazeewo okumuziika lwakusatu lwa wiiki ejja programu olunaku olwaleero tugenda beerawo wano olwaleero tubeerewo n'enkya tubeerewo ne ku Lwokutaano wabula ku Lwomukaaga tujja kubaawo naye nga
honorable tumulese ewakaawe tumusabire misa enasooka ate ne ku lunaku lwa Sunday era asulewo tumusabire misa ey'okubiri olukunaku lwa Monday agende ku National Theatre asobole okulabibwako abo bonna abadde abawagizibwe mu Uganda yonna kuba tukirabye nti wano wajja kuba si wagazi bulungi bwe banaamala okumukubako erisa evvannyuma bannayuganda bonna okutwaliza wamu lunaku lwokubiri atwalibwe eri mu maka g'abajjajjaabe enkozi yajja okusula ate kunaku lwokusatu aziikibwe enkozi ku 8:00 ye abanakatemba bagume kubanga tumanyi nti Kato alese mukululo alese atendesa abantu bangi so eddibu lijja kubaawo naye kyakoze okusomesa abantu kibadde kikulu nnyo era mmanyi nti legasi ejja kusigalawo paka ngayitamu abo basobodde okusomesa omulimu guno gwa Katemba. Honorable tulabanga like bannakatemba bangi oluvannyuma lwa Honorable Kato okuvaayo ne yeesimbawo waliwo bangi abasituka ne bajja ne beetaba mu byobufuzi waliwo kirina mukulu kigwe kyaleetawo yakyaleeta omukulu kubanga twaleeta ne pulezidenti w'eggwanga ayagala obukulembeze bw'eggwanga so kitegeeza inspiration n'amaanyi ago ge yawa bali mu arts industry kyavaamu amaanyi ga bantu nga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nabo ne bekkiririzaamu okukakananga n'eggwanga libaagaliza okulembera Uganda. N'omugenzi twasinkana naye twalinanga bandi yaffe bagiyitanga Gibros naye ng'ate ye yali alina ebyuma ne tugenda ku Bat Valley natandika okukola naye mu kibiina kya Diamond Production era mu kibiina kime twatandika okuba live music so abadde mpaji nene nnyo ku music wa Uganda kubanga ffe yatuteekako omukono gw'amaanyi nga tutendeka ku stage kubanga abasinga twagenda tuliba tetulina nnyo kyetumanyi naye yakugambanga omanyi yayogeranga openly n'akuboggolera n'agamba no kiri tetwasooka na binyumirwa nga tetumanyi nti mu ekyo kyakola mwe munaava ate kyetugenda okuwa abantu so abadde yakola kinene. Honorable omugenzi abadde muyimbi he was an artist but he was a musician abadde awandiika ennyimba abadde awandiika emizannyo abadde agase tofalidde nnyo ku industry naye olowooza ki ekyenjawulo kyabadde alina ekitali mu bantu bano ba bulijjo? Abantu ba bulijjo be batya okay ffe abagamba nti nze ndi muyimbi ng'akola gwa kuyimba gwokka ye abadde ekintu ekitone kyakigabana n'abantu bangi baadde awandiika oluyimba ng'afuna gwaluwa bw'aba alina omuzannyo gwa accommodating abantu bangi ebintu ekisinga byabadde akola badde naddala mu music nga badde asinga kutuŋŋana ku bantu abalala. Mami nga kitalo nnyo bannange amawulire wagakusanzeewa? amawulire gansanze badde naakazuukuka bwe nti tekako essimu nga ge mawulire gendaba ku mitimbagano wonna agangu Kato. kiki ojjukira ku mugenzi? nze bwe nali nzija era mbadde nga mbanyumiza olugendo lwange nga ntandika music naggukira ku Bat Valley eyo nga nva ku ssomero. Bat Valley omugenzi be bamu ku bantu abasooka okundaba era nga bali ne mukyala Mudagire Uncle John Kato Lubwama Ankashirafu be bamu ku be nasooka okulaba nga naakava nga nzize ku Bat Valley nga naakava ku ssomero nga njagala kuyingira music era be bamu ku banyaniriza. Olowooza ki ababandi naddala mu music kyebagenda osinga omumisinga ku Honorable nawe ng'omuntu? Uncle Kato kyemumanyiko abadde straight forward. Uncle Kato abantu abamu babadde tebamutegeera bulungi kyabadde awulira ku mutima abadde airinga out era n'alagira ddala nti kino kiri bwe kiti ne bwe kiti of which omuntu airinga out ekintu kyawulira kyayagala si kibi abadde straight forward nnyo ate abadde mutendesi nnyo kubanga ffe yatutendekako n'amazina ogolaba edda amazina ago gonna ge tuzina mwali yatutendekako ku Bat Valley nga nkyali ku Bat Valley amazina drama ng'era akuyimiriza wali n'agamba acting about Irene no acting about kibi so buli kimu abadde akimanyi music nga amanyi drama dance egamba buli kimu abadde akimanyi ate nga atutendeka. As a child of Bat Valley kubanga tuba tusubira nti obadde onyumirwa nnyo emizannyo gy'omu theatre olowooza theatre egenda sigala kyekimu kubanga visit badde balina n'omuzannyo gwe bali mu kukola ogwa ceasefire era kitukoze bubi kubanga abamu ku ffe tubale tulabanga omuzannyo gwe bajja okuleeta gubadde gujja tujjukiza tuddemu ate okutuula nga tulaba emizannyo naye Mukama
bwaba bwatyo bwasazeewo mukama tagera kibi. Kato abadde nga ali mu kiti eky'abantu abatono mukyo ntegeeza ki? Kato abadde muzannyi, abadde muwandiisi, abadde director. Kwegamba alimu ebintu bisatu. Waliyo abantu nga bazannyi balungi naye nga awo waakoma. Waliyo abantu abalala nga muwandiisi nga wandika emizannyo nga awo waakoma. Waliyo omulala nga mutendesi mulungi nga si muzannyi nga birebera tabikola. So definitely Kato agenda kuleka ddibu ddene mu theatre, but I hope mu bantu Kato ba groominze mujja kubaamu abanaagezaako okuziba eddibu eryo. Naye era nga bw'omanyi kankozese example ya linnyo. Omuntu bw'akuula erinnyo nga muntu mukulu terisobola kuziba, wasigalawo eddibu. Nti however much mukama muba mulimu amannya amala tegasobola kugattawo. So ne theatre bw'ejja okubeera. Yes. Best moments zone Kato Lubwama zojjukira? Best moment yange gye nzijjukira ne Kato, nafunirako Kato omulimu nga okukola akalango ka Zain. Yes. Mu mwaka ki ogwo? Sidda nnyo 2009 2010 and yes ne client yasanyuka and manyi mu creatives buli lwokola ekintu okola kalango n'okakolera client n'asanyuka nga gwoyiyiza. I count that as a very good moment, but otherwise we've had so many fun-filled moments together that I can't recall. Kato mu abadde musajja amanyi okuyisaamu eggaali nga teyeetiirira, yali akuyisizaamu ku ggaali? No, abadde tasobola because we had a very good relationship. Ate nga emirundi mingi tubadde n'ebintu bingi ebitugatta n'ebyetukkiriziganya nabyo. Kato maybe n'obutamuwa bululu kyali lwakuba nti yalinga ayogera mazima. And politics era ekimu ku nsonga lwaki nze saagala byabufuzi. Bannabyabufuzi balimba. They live about telling lies. Nakati Kato yali muntu ayogera amazima. Ate abantu baffe abasinga baagala kubalimba. Kati goli bw'omubuulira ekituufu nga Kato bwe yakyogeranga abasinga kyabayisanga bubi osanga ensonga lwaki tebaamuwa bululu. Nti Kato abadde alina ekintu eki kyamanyi, kyategeera, kyayogerako, kya practicinga, that is art. Era kyova olaba ti ebintu ebirala byonna Kato bye yagezaako mukama amusaasire byafeiringa. TV yagaana, obuwunga bwagaana, politics yagaana, but art Kato abadde nga waali. Nti nze nsooka okulaba Kato ndowooza 1988 yaawo 89 nga tuli ku Pride Theatre. Ndowooza baali by then yali tennaba nakukyuka nga bakyagiyita Africa Foundation, yali ekyusa olwo ng'evudde ku kyokuyitibwa Africa Foundation Hall. But Kato even then nga yategera ekintu eki kuwandiika muzannyo, kuzannya, kuproducinga muzannyo. So engeri gye nsobola omunnyonnyolamu nti he's been an artist inside out. Twogere ku kalakita ye nga y'omuntu etumulabamu okwogera kwe biki ebyo abadde asaaga abadde ali serious? Oyo ye Kato. Kato was not a pretender. Abadde alina obuntu naye nga talina fakede n'abantu abamu gye bassa. Kumanya abantu baffe bangi be tulina bantu abeera buli kaseera aseka ne lwanyize aseka kati n'akulaganga nti akwagala nnyo, but actually it is totally a very different thing. But yes, he's been one person with a clean heart and very straight in character. Baki bw'ensolekera abafamire n'industry? Abafamire basaasira kitalo nnyo. Industry buli muntu afune ekirungi kyasobola okumujjukirako. Tomujjukirako kibi, mulondeko
mwegombeko ekirungi kyabadde alina kyakola naawe kikuyamba okutwala kaaliyayo mu maaso okubeera nti Katonda singa aba akuyise abantu bakwogerako nga bwe twogera ku Kato oba abantu okuva lwe balanze abantu bajja bangi mu bungi bwe batyewuwo kati kino kye bayita okuleka omukululo. How are you perceived? How are you received? How is your send off? Amuli g'okufa gakusanzeewa? Kansanzika kinkoze bubi nnyo. Tufiiriddwa nnyo muganda wange abadde ayagala nnyo ate abadde ayagala nnyo drama. Kyekisinga obukulu ku ye ebintu ebirala byonna bibaddewo but omuntu abadde alina passion and passion is very important in anything you do. So that is why he has excelled. Naye kirungi we celebrate his life because akoze eki bangi nnyo batadde on board stars bangi nnyo bemulabye bakutteko abayise mu mikono gye. Yes. Kiki oyinza okujula Kato Lubwama? Best moments zonye Kato Lubwama? Bingi nnyo. He has been humorous. Asanyusa ayogera ebintu ebisesa ajerega tubadde twejerega nga tumanyi okwejerega kyekisinga obukulu ekyo kwegamba life nga eri simple. So kitukoze bubi nnyo ekyo era nange kinkoze bubi as a brother. Katonda bwato bakola ebintu senga yafa myezi ng'etaano eyiise naali badde mu misinga nnyo nga colleague stage naye ate kati waafiiridde ng'afuuse wa luganda lwange ddala nga tutambula naye buli lunaku essimu buli kiro ezitali emu ezitali bbiri nga tutenkanya production egenda maaso eya Ceasefire kitalo twali naye ng'ayogera naye nga tetumanyi nti olwa delegate nga twagamba bana magazine nga esekubwe gojjo kola ebyo ate kino sekubwe gojjo kola ebyo nga olabira ne kyande badde akola nga gamba sekubwe gojjo kola ebyo kati nduze yali ali preparation nga tandise kutusibula nga ffe tetumanyi abaana abali devastated team yonna eya dinosaurs tebayinza kubanga bakikiriza Kato Lubwama wanjawulo waliwo nali mpandiika ekitabo ku Paulo Kafeero ne mpandiika nti nze Kafeero gwe mmanyi ne Kato Lubwama bw'atyo alaba Kato Lubwama ku TikTok ku social media amulaba nga muntu ali awo bw'atyo naye Kato Lubwama abadde very principled nga bagamba kino kituufu tugende na kino ne bw'okola otya tayinza kikyusa nga bw'agamba kino kikyamu tetujja kukikola ne bw'okola otya tujja kumugula agende n'ekikyamu abadde very principled nga bw'okitegeera ebbanga lyentambule naye nzudde kye nali simanyi bw'ogatta nti abadde ku stage emyaka egyo gyonna gy'amazeeko n'ogattako nti yali mubaka wa parliament n'ogattako nti ali ku social ku TikTok n'ogattako nti ali ku YouTube kibadde kimufudde as waafiiridde yabadde theatre artist asinga okubeera popular tubadde tutambula naye nanga amaanyi ngeewulira era amafuta ngalina ag'abantu okunsanyukira naye nga mutuuka awantu ne batakulaba nako nga balaba Kato Lubwama ndowooza babadde bamusibula nga tetumanyi. Recently abadde alina ekiro tukyali mu poshinga ekya Ceasefire nga muli naye project eno tukoze tukulanga egenda maaso ekirooto kye. Project ekubiddwa omuggo ogutali gwa bulijjo era alese eddibu ddene nnyo naye kakati bwe tugamba tugisazaamu tuba tufeirinze edream ye yafeeyo nga tugirowooza yankima waka nanga tulina kye tulina okugamba Jenosali musale ne mugamba ndannanga ebintu ebyo nagamba nedda tugende bwe tunagenda naawe ajja kutuwuliriza saawa 4:05 za kiro tuli waka era tubasimbula saawa 7 naye olwaweereza message Jenosali musale tutuse mu Moroto tuli ne Kato Lubwama ne Firiguswata nagamba mufuuse bagenyi ba gavumenti mwenna ne bwe muli nabo mugende mu hoteli gundi emmere yonna babawe kyemwagala okulya kyemulya mwagala okusula musula gyemwagala okutambula mugende oba mwagala okugenda ku ekidebo mugende muli bagenyi bange nkyali bize naye nteeka obbalaba ne tufuna idea ne tugimutunza ne tufuna abasponsa Uganda Development Forum bebateeka mu cash ng'omuzannyo gugenda kubanga gukyusa empandiika y'emizannyo omuzannyo gukyusa enzanya yaagyo omuzannyo nga gulina okukomyawo theatre mu Uganda nabomu ku bajeno agenze naye tuteeka okugenda maaso nga tugukola ekyokuba nga deeti esigalayo yemu kiyinza n'okugyongerayoko nakyo kiyinza naye ekyokugusazaamu tekisoboka
But as we talk now, as the chairman of this dream, I will be dedicating the show to the late, can you believe, to the late Kato Lubwama. Kato Lubwama abadde mu kikaaki. Abadde bawangalanya ennyo. Abadde mu kikaaki. Abadde muntu ali shosho. Ate bw'atuuka nga he must be hard. Ayo agamafuta gabeera gaba chairman. Atuuka awantu n'atakinga over control. Abantu ne batandika okwebuuza tukoze kiki nga bawuliriza ddoboozi lye era ekyabadde akikola bulungi nnyo. Abadde wanjawulo alemerako ayagala ennyo ekintu ekiriwa theatre. Olomusinkana mutya ate nga amafuta galina mangi nti yomu ku bannayuganda abotono ennyo abavuma movement nkya n'omusanga atudde n'aba movement bali emmere nga tebamuvumye avuma abanuupu ng'erina amafuta mangi ennaku n'abadde agigwako n'ajambula nkya n'omusanga bali nabo baseka bagamba nti mmwe temunsobola naye tusobola ng'ate bakikkiriza kyebagambye either ne beetereeza oba ne bamutereeza ekintu kisangika abantu abasinga bweyogera ku ono mufuka balabe bweyogera ku ono tabadde na kibiina tabadde na ddiini abadde muntu doing good for the sake of doing good. Mwasinkana mutya olwo? Natandika okumulaba nga mwana muto yali ali ku Kampala High School ne beegatta ku Omugavendugwa nga bebazanya. Omugavendugwa yali ansingako emyaka naye nga ye competitor wange nze competitor we yansuzanga ntunula naye nga musuza atunula naye we yaleeta tiimu y'Abakato Lubwama n'omulala musajja baamitanga Kasaada n'omulala Seme baamitanga batya ne bafuuka bereje ku stage ne bazanya bulungi nnyo nga tuyinza butamanya Kato nga tuyinza butamanya Kato Lubwama. Kato Lubwama eddoboozi lyeyogera ery'okusaaga ery'eddene erijerega baabuwe tirali lirye dobozi lye yajja nga kavubuka kato katandika butandisi akanula amaaso amakasi kujukira ne mwami kibuka akumanyi nga azanya Samson Kiseka. Samson Kiseka was the Prime Minister and Vice President of the Republic of Uganda. Nenga yajerega abantu gomu baabuwe n'omutunulira tolina kyolina ogambe nti wa Kiseka embuzi gwani muzeeye embuzi zammwe ngalize ku mukolo mugenyi mukulu mulese enkoko zammwe nazibazinza eddobozi eryo na character n'ajambala n'agitwalira ddala nga bw'okitegeera n'abirira ddala ye n'aba nga akikoze bulungi for a very long time era ng'abantu bajja kubanga bamumisinga nnyo tazikawo azanya mizannyo n'akoleramu komite omuyitirivu ennyo kwegamba abakomite bamanyi kujja ne bakola wanulaina n'akopeyagu naye nedali ng'akola drama namba nga mulimu story enyuma ennyo esese ennyo n'agiwunzika 3 hours and a half n'akola n'endala naye ngeri different naye nga baseline entertainment nga mweri naye nga overwritten by information and education edutainment. Abadde agezaako nnyo okugatta theatre kubanga ekomawo yonna wamu kitolewo ekyo ekintu ekyo era ennaku ezo yakolanga Sergeant Do abatawulira ku Sergeant Do yali musajja mu Liberia eyawamba gavumenti namba n'asukka n'agamba nti nedda eno gavumenti njiwambi nga Sergeant busajenti mu nsi mulimu bakano muli ne Theatre Association Uganda bwatyo yagikola twali tukola ebyokugiyitereza agenda okutuukayo nga waliwo ebya ensobi zakolebwa mu registration n'agamba nedda ffe twagala association era association yino Senkubuge gwe chairman nze bwenti ono yegundi bwati nga teri ayinza kwakanya Katonga asazeewo ekintu kya theatre kubanga abadde ajagala si kugifunamu naye wabula okugikulaakulanya. Wagendedde badde yeegase bulungi theatre twegasse bulungi ffena tusigana ku Bat Valley Theatre era leero tubali tugenda mu photoshoot bonna bamaliamu Ndagire bonna Bakato Lubwama leero luno photoshoot y'omuzannyo aba makeup twamaze do basasula aba Esther Nakaziba abagenda okuleeta costume nga bulungi abadde bagenda kwambala kindi abadde bagenda kwambala ebisudani abagenda kwambala ebigendo kolo leero singa tuli mu bifaananyi ku Bat Valley Theatre wano shooting yawaka we badde etandikireyo obulango obusooka shooting eddako nga ya direct nga today nga shooting obulango buddako obutandika ku saa 8 nga nze mbu directinga kamera zitandika okwaka nga twekubye ebifaananyi ebigenda okukola mu production eno ko Katonda n'agamba nti otemukuba bifaananyi tagenda kubeeramu n'amutujjako
Mukama Katonda w'amaanyi n'effe bonna tugamba nti Mukama Katonda yeebazibwe. Abantu bangi nnyo badde balina kye bagamba ekyokuteekawo ekijjukizo. Abantu bangi eno we waggula ebbeeni. Abantu badde bangi bagamba nti okukola ng'ekijjukizo okukola oluguudo luno oluyita erinnya lye ekintu ekyo ekintu ekyo kyendibadde kituufu nnyo. Enguudo mu Kampala zaatuumibwa bubi. Enguudo mu Kampala zaatuumibwa bubi. Tebalowooza ku bantu balina kye bakoze naye ekkubo lino of course landibadde naye kanso erina okutuula nega nti ekkubo lino tuli mu bulemu naye n'okuzimba theatre kikyasoboka nga bulaba abasajja ab'ebisaawe enolaba nti otuuse mu kyasa eno abasajja abakola ennyo mu ttiimu eyo balina stands naffe tuyinza okukola theatre ne tubeerawo area ne tugamba nti eno tutumye Kato Lubwama tusaanika naye kubiri nevano nti eno tugitumye Kato Lubwama eno tukoze tutya nekisoboka ekkubo lino kya kanso division y'erubaga ndowooza mwali yerina okusalawo oba ekikikola oba tekikola ekyo tetukinako command naye tusaba nti kyandibadde nga kitumibwa erinnya lye nekigenda mu maaso bwekityo mugyekiraleta itizi nga tulabulabi nga atunyumirwa naye nga okusooka okuzanya naye musaagala agalamidde nga tukola okutekera kwa Kabaka naye nze kyenjagala okwogera ku Kato kimu kyokka omusango gwekyayinza okuba nga takonyeeko tubadde ne ba MPs bangi abava mu industry yaffe Honorable Nyombi Tembo Yaluna Katemba Honorable Mike Sebalu Honorable Miriam Matembe Honorable Sulaiman Madada Honorable Mugambe Kifo Musana abo bonna bali ba MP ate nga ba artists balungi nnyo. Nyombi Tembo yaliko second best actor nze nasenga 1984 naye bonna bwe bagenda mu parliament yaba making very busy ne babeera nga tebasobola kukola kudda not Kato Lubwama ebitiibwa n'amaanyi ga MP tebyalobera Kato Lubwama kubeera nga avuga emmotoka ye najja mu shooti ye nayambala costume neyevulunga ku stage kyalaga ekitiibwa kyalina mu industry nti oba MP business there yasobolanga okufunawo akadde n'agamba nti kano ka art kano ka theatre teyasuulako wadde eddakiika emu bweti okuzanya yasigala nga azanya nga industry ajagala ate nga agiteekamu amaanyi. I am very sure sente za Kato Lubwama more than 60% zeyafuna mu parliament yazinvestinga mu art. He loved art. Abalonzi be basalawo era nga kyomo kyo tasobola kuba nti alina kye yakola lwa nsonga nti era mu parliament yalingayo kiba kitegeeza nti bwe yabeeranga mu parliament era lyali ddoboozi ekkulu nnyo ery'Eluwaga South naye tufiiriddwa nnyo omukulembeze era tufiiriddwa nnyo omuntu gwe tubadde abadde omusanyusa w'abantu kyenyinza okugamba ng'omubaka kikyusa okugamba Bannakatemba basigaddewo kyenyinza okugamba kimu kwegatta ate nakwekkiririzaamu kasita wekkiririzaamu ekyo kyokkiriza nti osobola okukibeera okibeera n'otafa ku bigambo bikukkakanya oba bikussa wansi ate n'okumanga obusungu n'obeera ng'oli mukakkamu nnyo ate n'oyagala ennyo okumanya n'abo abakuli mu maaso n'otabazaala nnyo okubassa nnyo wansi wabula afubanga nnyo okubasembirira n'okubayigirako kati oyo abadde Kato Lubwama abadde alina obukugu bw'alina mu katemba mu kuyimba ate ne mu kwogera ku mpewo za radio nga mu kyo abamufunyeemu bo abadde bamutuukire ba presenters Bannakatemba n'abayimbi n'okuwandiika ennyimba era ne bw'aba ayogedde ebigambo 10 naye obaamu ebigambo by'ojjamu by'omukola ki by'omuyigirako so ffe ng'ate abadde mulonzi wange kyo mu kyo numiddwa era nga tuli mu kiseera kyakunyolwa. Yes, bamama ba Luganda era abadde ne munyimba zaateekamu Lukaga mwana wa mama tobuli so kati ffe byetusanga byetwogera nkukuba bano gwa wali nofa meya amawulire gano gakusanzeewa amawulire izo bagana nabadde sijja kulimba nebasa ekiro esimu yange negiteeka mu silent nebaka nebasa saawa kumpi nga 5 radde nkooye kakati bwengenza okukeera ku makya nga mpuliriza CBS ngenza okuwulira nga Abe Mukibi agamba kakati Ismail kyolya lyako nnyo manyize kawenja muwuliriza okuva ku makya lyako nnyo kati Kato takyalya nyoba Katoki kyenvudde ngenda ku Facebook ngenza okutuuka ku Facebook fana esoso okulanga Kato yakoze ki yafudde kyokka nga Kato ennaku 3 emabega nabadde lungujjaawo nga maliza video yange eyitibwa Lubaala Aluma
kati waliwo enyimbira nti ziruseeko mu bannabyabufuzi nabo olubaala atera n'abaluma kati nenkubira Kato ne mugamba muganda wange gwe ngenda okuteeka wano bannabyabufuzi lubaale bakola ki baluma kogo oli mwana wa maama tojja kunyigira nangamba wagamba watya ne muyimbira munaga ateekawo naye ngenda kuvumira ennaku manye emyezi 3 ngenda kuvumira emyezi 3 n'ensende ekutame neteekawo naye ndyako sente olina ofiisi yo ndyako sente ne muganja kujja kanne kunganja kujja kati lwenzizeemu okuwira ku mawulire ga Kato ng'akoze ki nafudde kibi nnyo Kato kibi nnyo Kato yabeera nga ye nanyini Diamond production yayagala nnyo ebiseera ebyo anteekemu mu Diamond nga ayina ba Lutaaya bas Mesach kati ng'ayagalamu music yono mulala ali educative tayimba love tokola ki naye nga nina akabiina akange kayitibwa Namige Standard Singers kati nga ne mugamba nsobola okujja n'abantu bange bonna 20 naga njagala gwogu ate abalala balina bye bayimba njagala gwe Sewanyana naawe oliko ekikyamu nga bw'omumanyi kusaagasaaga jokinye wala tubana bye bayimba kakati ne mugamba sijja kujja sobola kulekawo bantu bange n'abasuula wabembadde nze mbabadde bali akunze so nembeera nga segatta ku kibiina ekyo lwa nsonga eyo nga bannange bali sina we mbaleka abadde mukwano gwange nnyo era emabegakaawo nga tanana kufuuka mubaka wa paalamenti abadde ayotera wali ku Barbados ku Lubaga Road nga buli lwamala okwota buli lunaku nga talina mmotoka nga muvuga ne muleeta wano buli lunaku nga muvuga ne mukola ki ne muleeta era abankyala basobola okumanya abaana basobola okunjirira na mutabani we nga mujali ne muleeta naye mpaka lwe yagenda mu paalamenti nakola ki ne mugamba gwe nkuwonye kati ogenze muki paalamenti akasente kazze we namuteera nga sikyamuvuga nga muganda wange naye nga tubadde tu interactinga mu bintu bingi akubira akasimu era nze nyimba zange zemadde nyimba n'olyo limba luyitibwa Kokirabe era nateekamu Kato mu video nangamba gwembwa gwe nja kukuba mayojja nomanyira olwokuba oli mwana wa maama gamba abadde mukwano gwange nga ate muganda wange ebiseera ebisenze bino byabadde ayogera ebirala ebyani simanya boogera bakasuku biki nze tebinkwatako nze nga manyi kimu omusaayi gwange ate nga musician muki munnange so ebyo bibaawo abantu bonna babyogera mbeera y'okweyiya okusanyusa kuba abadde comedian nze nga namufuula comedian era abadde banyiigira Kato kyabayogedde mbadde mumala biseera mwenyigiramu kambadde munyigira mu nzikiza Kato tabadde serious nti alina omuntu gwawalana oba alina gwatayagala wabula nga yayogera kimuli kuki ku mutima ate nga takisa talimu nkwe tageya takisa tawalana agabugabe nti kigundi ekyo twali alina badde agamba kigundi ekyo twali ku CBS nga tekinjagala ye nga abyogera nga bakola ki so tugenda mumusubwa nnyo music industry egenda kumusubwa nnyo nno okuzaawo omuntu omututuufu bw'atyo kubanga ye abadde takkiriza nga mumma mugamba nti Kato yagwa no ye buli kaseera nga alina okuyiyayo akantu oba olaba ng'omulaba ku mikutu alina batambula alina bavuma alina ku TikTok kugamba relevance eyo ye abadde takkiriza nti no yalemwa basobola okulemwa n'olwekyo tujja kumusaalirwa nnyo mulabyeko awo ng'agamba nti nze saagenda mu paalamenti mbu nno kunumirirwa nnyo abantu nagenda lwakubaza kwegamba ye Kato kulyanga akyogera lunywe nze mbadde nze nagenda kubaza waliwo confusion yawo abalonzi baali confused bwe baali confused kati we najjira mu kavuyo awo ye Kato oyo nti abadde talimba abadde ta pretending abana abantu yefuula ayogera kino ng'ate alowooza kyala abantu tagire pretense so tugenda kumusaalirwa nnyo era nsaba Katonda omwoyo gwe gulamuze ekisa tetulina kyakukola atusoseyo obusoosi tujja musanganya agenza okufa ng'avuma nnyo ekibiina ky'ovaamu obwana bwa nuupu obwo atulamuze bangi andi kyengezaako okugamba nti Kato abadde takuvuma ng'akakasa abadde takuwalana ng'akakasa abadde ayina anoonya relevance yagambye nti yagenda mu paalamenti kubaza abadde abaza nti Kato bw'avuma wano oba kitera kyengezaako okugamba abadde muyiiya abadde creative ng'amanyi nti no bwenvuma ono ate ono asobola okumpa akakadde oba kitegere kyegamba naye nga nakatakato nti gwakuvuma era ng'asobola okuvuma ate nakukubira essimu nti owaayo ndeka neeyiya
oba nfuna kyenkugamba ndeka neeyiya tabadde na mutima guno ebyaba emitima ebitu bamanyi era bw'oli tulikola interview olaba emitima ebindi bakubuulira nti ono ya wa mutima mubi kino abakikakasa gye bali mbayitirivu nnyo wano music industry naye Kato tabaddeemu Kato yabadde wakweyiya Kato abadde anyiigadde gwembuulira anyiigadde baali ku TV awo olulala nendaba babajja eŋŋumi naye bikoleka omuntu ateeyiya bw'obanga oli serious osobola okulanira ku TV awo gamba kinalabika kitya sifudde naye ye oba oli ku TV obamuloba nazaala akulaba ng'akusala oluyinga ensi yonna eraba ye Kato bw'atyo ye abadde muntu twamufunanga kirabo musanyusa waffe abaza talina mutima mubi. Meya kyogenda obuteerabira ku Kato kye yakkolera ku kariya yo? Kato kye sigenda kumwerabirako nti ebiseera ebisinga bwe mbadde nfulumya ennyimba zibadde nga 5 nafulumya oluyimba bakoowu nanga mwana wa maama nogenda kuba ssente embwa zonna mazo zifufugaza ng'aluulidde omulundi ogwo era oluyimba ne luhiitinga nnyo bwe mbadde nkola oluyimba nga lulungi nga katakwirawo essimu nti nowakoze lulungi bw'okola nga lubulamu aga naye gwe naawe olabika wagwa ubuunywa biki kati nnaku zino simanyi watandika okunywa enjaga kati biki bye wawandiise bino ne mukaaya luyimba lulungi luyimba lufu luyimba lulungi nga yembeera gye tubeeramu nti abadde ye bwakulabako ekikyamu akigambirawo bwakola ekirungi era akigambirawo yadde muba temukwata ate Kato tabadde munabyabufuzi abadde munabyabufuzi waawe engeri gyabadde ng'ayisaamu mumu abanuupu eggaali nga tulowooza kati nga bwolaba mbudde buno bw'ovuma nuupu osobola n'okuweebwa ekifo mu gavumenti nti Kato abadde abaza Kato abadde tiyakyawa ne Kato osobola okugamba nti abadde wa nuupu nnyo naye ng'amanyi nti nno kiri kye kimuyisaawo abantu babaza bulijjo gwe tokimanyiiko waliwo twali tugendako ebweru nga waliwo omusajja baali bamumye visa naye nga mukatuliki bulungi nnyo n'agenda magunyo n'aganjira n'asiramu kana sakenti alabuusi nadde nga olukunga lwali lw'abasiraamu convention yali y'abasiraamu so okubaza ye kuli mu nsi kati kyogamba oyo yasiraamu kanaafuukira ddala musiraamu atamanyadde okusoma layini emu ey'ekisiraamu naye okubaza kubawo mu nsi ne Kato abadde abaza mu nsi nammwe kye mbakuutira mulekeraawo okubala mutandike okubaza kati lwenzizeemu okuwira ku mawulire ga Kato ng'akoze ki afudde kibi nnyo Kato yabeera nga ye nanyini Diamond production ayagala nnyo ebiseera ebyo anteekemu mu Diamond nga ayina ba Lutaaya ba Mesach kati ng'ayagalamu music ono omulala ali educative tayimba laavu tokola ki naye nga nina akabiina akange kayitibwa Namige Standard Singers kati nga ne mugamba nsobola okujja n'abantu bange bonna 20 naga njagala gwe ogwo ate balala balina bye bayimba njagala gwe simanya naawe oliko ekikyamu nga bw'omumanyi kusaagasaaga jokinye balala tebalina bye bayimba kakati ne mugamba sijja kujja sobola kulekawo bantu bange n'abasuula wabembadde nze mbabadde bali akunze so nembeera nga segatta ku kibiina ekyo lwa nsonga eyo nga bannange bali sina wembaleka abadde mukwano gwange nnyo era emabegakaawo nga tanana kufuuka mubaka wa paalamenti abadde ayotera wali ku Barbados ku Lubaga Road nga buli lwamala okwota buli lunaku nga talina mmotoka nga mmuvuga ne mmuleeta wano buli lunaku nga mmuvuga ne mmukola ki ne mmuleeta era abankyala basobola okunyi manya abaana basobola okunjirira onna mutabani woyo nga mujali ne mmuleeta naye mpaka lwe yagenda mu paalamenti nakola ki ne mmugamba gwe nkuwonye kati kitalo nnyo kitalo ddala Kato Lubwama mbadde muyita baaba kubanga ffe famire yaffe ya Dr. Rashid Lukwago akuze nga tuli ba family era nga yidi baba katagirira waka olutuuka n'agamba bannange kati nze sigenda kulya yidi wange sinza kudda wange ndya yidi nga mumanyi abadde sofani nga wano ba Lukwago mwasedde ennyama ente eri wano nze ate gende ewange imbonebone ngajja ne tulya yidi ewaka ewa muzeeye Kabowa ate era ye muntu abadde asinga okunsanyusa abadde sofani ngera ebiseera ebisinga noonya nnyo omukutu leero afulumizaayo kaki nseke abadde namutuma nakunvumira abadde anvumira nga ye w'omumanyirira teyeetaaga kubuuza kwani akutandikirawo then and there era abadde musajja omuvumu ali strong
yadde abadde yalwala kuba ffe tumutreatinzeeko abadde afuna ku ddagala lyaffe ng'alinywako era limuyambyeko kye limuyambye naye nga mu butuufu obulwadde bw'abadde alina bwali bw'amaanyi nnyo ng'aba yeetaaga kusabira naye tusaba Katonda amujjuludde amuwe ekiwumulo eky'emirembe amuwe ejjana era amugaziize kabuliye naddala luno olunaku olusooka olubeera oluzibu atulumye nnyo kuba tetusobola muzzaawo ge mazima Kato tetusobola muzzaawo ye Kato abadde Kato nga ye ate era nga wanjawulo so I'm so sorry mpulira obulumi bw'amaanyi bwe sisobola kubanyuma Ajati omulundi gwo ogwasookera ddala mu miitinga embeera yali etya omulundi ogwasooka mu miitinga ffe waka akuzajjawo nali muto nga naye abeera ne brother wange bamuyita Dr. Kapale Dr. Jamilu Okafumbe nga friend we nnyo naye ng'ajja ne basaaga nga nze mpita gwe kasaala akato kati nali katini bwe nnakula n'engejja n'angamba anti mwe mutunda eddagala erigeza tobanga weegeza kaana gwe ne mugala sisobola kwegeza baba Kato naye nga ye musajja badde akubuulirira nze njuke olunaku lumu yampitako n'angamba ofunye ssente ng'okyali mwana muto mbadde nkusaba ozikolemu ekyamagezi kola kino era ne muyigirako ssente ezo nemba nga nsobola zikola nazikolamu ebintu ebyamagezi nga kuzimba amayumba kuba bye yaŋŋamba gula amataka emmere erina okuba nga eva mu lusuku ebyo byebintu bye nayigira kuba bakati abadde alina ebigambo ebizimba omuntu n'okuba nga asobola okwongera mu maaso amannya gange nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings ate era tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tuggwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nkolera baneeno wabula buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45 Kamoocha we wali offices zaffe tuyina namba z'amasimu esooka ya Airtel 07017669992 neya MTN 0789224230 abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga baklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli